Munsi buli omwali n'ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi. Ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa eka ne mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa. Kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka. Bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka, bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku maliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 216 588 noti oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Uganda b'eggwanga ly'abanyarwanda twamuwooninga ne tuwandiikira UCC ne tuwandiikira CID reporters ekitabo ennyini etugezako mu approachinga ne successfully n'alema. So tuzze mu kooti okufollowing up omusango twakola ki bwetwawa. Ya constitutional right y'okweyimirirwa. Omulamuzi alina obuyinza okusalawo omuntu yeeyimirire oba tiyeeyimirirwa. Nze Rider gy'ataddemu gye njagadde amulisitraininze obutaddamu kwogera ku social media oba ku TV ku nsonga ezikunga obulabe ku bantu baffe. Ye achievement yetufunye today. Era omusango wino tugenda gupushinga paka. Bintu byeyogera nti buli bw'osanga omunyarwanda teeka mu kyoto ente zaabwe muzifumita ebiso. Banyanda si bannayuganda bajja kuddayo ne Museveni. Ekisooka ffe Museveni yatusanga wano. Tubadde wano emyaka n'ebisiibo. Muntegeera ndowooza. Tuli bannayuganda ng'Abaganda, ng'Abasoga, ng'Abalugwala, ng'Abalango, ng'Abateso. Basically rights amawanga amalaze zenziyoyinga naffe zitwenjoyinga kyekyo. Gashumba yeye mulugunya oba community gyakulembera? Community actually ndi presenting a community etibwa Council for Abavandimu era ffe twawa abakusiya headquarters. Abantu ne bagenda ne bawa obujulizi ku CID headquarters. Era zensongeza abantu abaali bana. Poliisi yatuga nti abantu bana bamala obujulizi. So yensonga eyo. Nenga ensonga y'okusiga obukyayi ku social media egenze wala. It's beyond. Gashumba okozesa social media tulabanga eddembe ly'okubeera ku social media ligenda kubeera restrained. Okubeera ku social media tekitegeeza kukunga abantu kutemagana. Osobola okubeera mu social media ng'oimpactinga abantu, lives z'abantu. Nze usually mbeera ku social media ku focusing on mindset change, bantu kwekiririzaamu. Naye ye successfully agikozesa every day. So mubalinganga bana ate bonna tujja bayoola. Waliwo ne gwenda bawano simanyi lwakyali wano. Okitegeera bonna tujja kubayoola. Mulaba wano waali. Mulaba waali. So tujja kukozesa social media kukunga abantu bannayuganda abamu ku ggwanga eki eddala. Ffenna tuli bannayuganda tukaza na tupakasa every day. Bataddewo embeera nti Museveni yatubeezaawo. Temukimanyi nti abanyarwanda mu Uganda okufuna national IDs lufuuse lutalo, okufuna passports lufuuse lutalo. Kati ye Jakana every day akunga bannayuganda batutuuseeko obulabe. Ekitta abantu e Rwanda kyatandika bwe kityo. Obukyayi babusiga mpola paka lwe butuuka waggulu. Ensonga etuleese. No, abantu abali ku social media fe situkuba bubwa tukubwa kibwa. Ontegeera. Bangi nnyo. Negwe kasojjayo omutwe gwo nti gwo tutaddemu face yo, we are ready to fight on. By the way, face tutandika ntalo naye we are ready to defend ourselves. Ate ekirala kambagambe mwenna abali wano mbalaba muri abamu streaming live. Tojja kufuna likes ng'osiga bukyayi. Nze nyina abantu abasoba mu miliyoni emu n'ekitundu on social media, but I don't recall ever preaching the gospel of hate. You get it?
ate n'ekirala wano mu Buganda wano tewali family talimu Banyarwanda kino kankibagambe ojja kuvuma ojja kusula nga obavuma naye ngaakufumbira awaka ettooke Munyarwanda nga tokola ki nga tomanyi tugenze mu luzungu anti mubuuze in India, why are you here and why did you complain to the state in regard to this case? We are in Luwero Court for one reason. A man by the name of Jakana Nadduli, he has successfully preached hate against a group of Ugandans called Banyarwanda. Every podcast he makes, he's instilling real terms that he gave him. We are very clear that he should not participate in anything to do with the social media rants. That one is an achievement to us. Yes. You are keen on social media. Don't you think this case may set a precedent on restricting freedoms where you enjoy a lot of following? Freedom does not mean insulting people. Freedom of expression does not mean to promote hate against a certain group of people. You can have millions of followers without promoting hatred against Ugandans. Because what they have successfully done with this group is to create an impression that the sufferings in Uganda are being created by Banyarwanda. And it clearly states it that Banyarwanda will go with Museveni. Museveni found us here. Museveni found us in Uganda. Even if he's to rule this country for the next 100 years, he will leave us in Uganda. So we are here to send a message to anyone that when you attack us, we are ready to defend ourselves in the courts of law and in any other sector. Is Gashumba ready to stand as a witness in this case? My brother, that's why I'm here. Driving from Kampala to Luwero is not an easy task. We are going to be here till when this case is disposed of. And there are many we are going to pick up. There are many. This is the beginning. Yes. Many people do post a number of posts on social media. Why do you specifically come out for Jakana? I agree with you, many people post them, but this man has been doing it deliberately, continuously. There are people we've called, and some of them will end up even apologizing to that. I didn't know that such a message would promote hate. But for him, it has been a daily menu. Every day, he has been telling Ugandans to attack Banyarwanda, kill their animals and the rest. And we've lived here. And by the way, you guys, we are here forever. Anyone who thinks Banyarwanda will ever leave this country, you are just kidding. Bino bakakateeka birala nnyo kano n'olwekyo kyogamba nti tulwanirira obumu kirala si kibaliko bano abavandime bali betwogerako ng'Abannarwanda nabagamba dda amabegeezi nga nkyalina wano wenyimiridde mu Luwero ne mbagamba nti abasajja abo baatuyamba kubanga Omulugwalabe yajja, Omunnalwanda najja, Omulundi najja, Omusuubi najja, kyakendeeza ku nnamba y'Abaganda okufa abangi. Era singa twabaganda buli mufu yalibadde Muganda era wano walisanzeewo baki kano olwekyo they contributed. Era y'ensonga lwaki be baali bagamba nti nabo twagala genda waffe twabawagira singa tebebba bwebbi nange nalibadde omu ku abo ababawerekera ngende nkole mobilization nga mbalaga nti abantu bano babadde tebalwana ku lwaffe ffekka naye nabo naye mubeegatteko biri ebyenjawukagana bigireki bigwe kale bentunulirira wano nga ne Gashumba ze nungamba nti abantu basomera bwereere ekimulisi wano waliwo omuvandime kale amuyita nti omuvandime aliwo nga namukulaga kale netuleme kukwonoona eno yensibuko y'okutta obukulembeze bwa NRM ku nsi kuno be banaawe ettutumu n'ebbeetu abantu abalinga abo abatondawo ebika. Haji obukadde obutaano obusaliddwa muto waffe kituufu kkooti banenkanya kasanga akataliimu ke bawaatuka kakati akasango tokatunuulira otunuuliranga abantu abo babadde batanzanze kulumya nze nzaalooli nze namusomesa era namusomeseza na mu yunivasite yaffe Kateega gye yali anyaze kano n'olwekyo embuga tegenda katono kyovulaba nti bw'ogendanga mu lubiri tosabanga sabbuuni ng'omaze okulya siimula ku muddo otambule ogereki otambule ogende kabaka tasabwa mazzi tasabwa sabbuuni omuddo gwe kukulubuuta engalo ze nga amasavu gakendera ng'otambula kano n'olwekyo nno awo
penalty ebadde judge endi. I am the producer, I am the lecturer, kubanga history gwayogedde ng'amulaga mu lutalo twamuzaala olutalo lugenda kuggwa olwo yalaba ki naye nabawandiikira ekitabo bye basomamu ategeera byalaba ku nsi ng'ate si byalaba mu kitabo kano yes birala nnyo agitunzoga nti eno engeri gy'osasuddwamu gwe nga yazanya omuzannyo nange kyova olaba I lamented before my fellow fighters nimbaga nti abantu nze olutalo naluyingira system si lutalo baakubaka bambanga 6 nenduyingira nga 2 senako 14 tewali yali awulidde ku ssasi mukadde ako twali mu kuzimba lutalo nempandiika abantu bangi ne bayingira olutalo mu bika ebyenjawulo so sigana nawandikangako baganda beereere si baganda beereere era n'omwana gy'abadde eno mu kaduukulu ebutuntumula oli yaga nti nedda ssebo omwana oyo gw'olaba kitaawe yanzija mu kkomera namponya obuzibu ng'akyali chairman n'omwana oyo mulayirire bulungi nange mbe nga nyina contribution gyempadde nga nzijukira kiri kubanga ekkomera teririiko kwegaana teririiko kwewalwa anytime oli akwesonsaako naga nti bwaki ne bwana amalayo ennaku 5 n'abanze kakkanya ekiruyi naye nga tekimala naye ate Katonda ayinza okumusasula mu ekyo ekisinga obunene ku ekyo naye nga tategedde indirectly bingi byetuzze tuwulira nze njogerezeganyamuko nawe ku interview ez'enjawulo bannaluweero ensonga zikyaliwo nyingi nnyo bangi betwogeddeko nabo nga bakkiriza nga kituufu okubonaabona kwe muyiseemu kuyitirivu nnyo bangi bafiiriddwa ebyabwe tuloze nti mukulu munno Yoweri Kaguta Museveni mwerabize oba oyinza otunnyonnyola ekirala kyali Luwero atugamba eno yemmeeka era naawe mujja mutugambe eno yemmeeka y'NRM naye okusoomooza kwe musanze n'ebizibu bye muyiseemu Luwero wano wegwanidde okubeera siwe wano kyolaba ekyali badde mu Luwero kyekyo ekirina ku bannaffe abalina bye baafuna bavuga mpenkoni bakola batya eyo ye tribute gye bafuna okuva mu lutabaalo naye Luwero yasigala awo bagyerabira naye ekinsanyusizzaamu yesale jeno okukkiriza n'agamba there is where we went wrong yakkiriza tukkirize ebintu tubigolole okalaba akyo bwe nakitegedde oli namwesonyiye let me deal with this one muganda we goba odiringa naye tutereze ebisubi naye bino bagenda balekatira mu kkubo kubagano gano nabaga nti eyo sologani yaggwako dda olinnya mu busa oyita mu bisaalu nga goga nti eno makamaka efaanana bwetyo nogeza ekibuga kyaffe kiri ekitukuvu ekinene egaggadde n'okigezaako eddungu ejjereere kano n'olwekyo ekyo tukiraba nga kirimu obukyamu obutategeereka naye ono kasita yakoze repetition osuubirayo ekyenjawulo nti banenjakiraba ate era ngenda kukibagamba nti waliwo kyendabye ekitali kituufu era bongedde kutuguyaguya ate n'oguyaguya emeka nga nkyatambula naawe ekifaananyi kye nalaba nakulaba wano we twajja mu kooti nga 13 omwezi guno gwennyini nga si oli omulwanyi gwe mbadde mmanyi nga nkakasiza ddala nti kyandibanga kakati bewalwana naba tebatandise kulya mmwe ffe nnyini we are negating by ourselves twegaaya ffekka kasita bawadde abaana abo bwetu n'atambuza kidroni n'ayoola omuntu n'atwala wali mu kaduukulu n'asiba ate olaba nti alakubanga nkyanoonyereza wakwata waki era nakyo kinsanyusiza omulamuzi omukulu bwe yawadde n'agamba nti no abali baseless we don't agree with them
gwotolina wamugjeewa nti namuwambye buwambi nti sooka omute addeyo omunene gyabeera ekyamukuwambiriza kyeki ate wano osaba kubuuliriza ki Aje bikolwa nga bino bye batwala mu nsiko okulaba nga muleta gavumenti mugye mwatugamba enkyukakyuka eyo mu Ggundu wena mwenge gyofinga disappointed noga ye omusaayi gwe twayiwa manyi bwe twayingiramu basitaane human satanism wabeera ka layini ziba bbiri bentambula bwe ono katonda ddyo bwenzizaayo gati ono sitaane kono kyobudde nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa katonda kitaffe okalaba kaakati abo baakiripinga ne batuyingiramu nga bagoberera akawandiiko k'abazungu ti failure to win him join him kaakati olyoka omubuzaabulize muli kaakati nabano bayingira NRM yaffe byebyo Bagashumba boolaba abatandise n'okutonda w'amawanga amapya muno tife ng'ababandime ng'ababandime tuli kikira kyagonya iye lwaki tofuuka kikola kikira kyagonye ewammwe e Rwanda bubi ki jenga Museveni yawandiika dictionary ey'eggwanga lye ey'olulimi katondoozi yete nga tutumuwaabidde gwe genda omuwaabire kubanga naye asosola katondoozi nze ewange gyali obwo buwangu Aja abantu bano beerabize kuba sijjukirako mu mboozi zetuze tunyumya naawe nti emyaka ejedde emisango gino gyajjanga mu kooti nti okwawula yawula mu mawanga kiki ekikyuse kati tekibangawo n'Oluganda ffe ate tuyinza kukikola lwakuba tebamanyi eggwanga lyaffe erimu bali olulimi Oluganda lugamba ti nnyoka abanga omunyolo n'akuzaala ku kika ate oyo abeera musosoze oba oyogera kyototegeera bwe twogeddeko ne Gashumba mwogadde naye agamba nti azenga akutegeeza akusaba mutabani wo addirizeeko alina engeri gyakwesa lwaki tajja gyendi ng'akola ebyo omwawule oba omubuulizi ng'ayagala okukubatiza asooka kukwata abaana bo bolyoke bakubatize why do you do that amateeka weegali yajja nemugoba namuwulira ku rediyo ne mutabani wange nambuulira nti ayagala kusisinkana nemugaa nti muleka ajje tujja kutegeeraga nambuulire nange mubuulire kubanga yayingira ekintu kyatageraki kyatamanyi ekiyingira takimanyi kwegamba yagana Museveni bwe yali ajja muno yeyajja n'Abannarwanda way back era Kabaka yabuuza ti abange abantu bano abazze bajjeddemu abalangira nti awo tetubawa mitala mubaleke batuule tujja kutambulira awo nga bwe bali kale n'olwekyo ebyo tebirina mbazuulu ate kyo tekyetaaga kweyisaawo Pozinga Gashumba simubatize naye omubatiza akimanya nti oyo alyegulumiza alitoowazibwa n'oyo ayeetoowaza aligulumizibwa yitoowaza naye ate okutwepankirako ono bw'abanga nti akikera kyagonya atudde ku Museveni Queen tiyagenze akali ye Museveni kyeki ye atagende naye bw'aligenda gwe olisigala ogamba otya nanaddawo anaaba muwagizi wo ng'otulugunya abantu b'eggwanga lino bwawogenda kwesanga nga bakugambye nti abantu baabo bonna njagala okukulaga nti Kabaka Suleiman yayingira Ethiopia n'awasa Queen of Sheba omumbejja we Ethiopia n'amuzaalamu omwana Manelek nga wa bulenzi iyo ye yavaamu oluyo lw'eŋŋoma ya Yuda gy'obadde owulira eyo era agaddewo eŋŋoma ya Yuda ye Emperor Haile Selassie Mengistu Mariam gwe yajjako
78 kale olaba era twabala nti Namulonde eyo evaawa nti eva mu Ethiopia naye Mengistu bwe yajja yakuŋŋaanya abasi bonna abalina olulyo lwa Ibrahim lwa gundi kabaka we Buyudaaya n'abaza era bw'ogendayo ojja basangayo abalala bafaananga gwe abalala beera okusingako awo abalala balinga Abasomaali kikyo naye kakati ono bw'aba abikola abituleka mu bwongo ne mbuwandiike bwe tuli biwandiika bazzukulu baffe nga tetuliiwo mwe balisinziira okwebuuza nti mwe baani yalivudde mu bintu ebyo ebyekyana ekito kubanga omuto bw'afuna obugagga alinnya banne mu kumanya omuto mu birowoozo bw'afuna obugagga talina gw'amanya kale n'olwekyo ono omuvandimwe ono yeerabidde nti bakitaabe tebajja nga bavandimwe ne bw'oyogera oluvandimwe tebaluwulira ojjembe bw'oliyita terijja kubanga teririyo Hajji Kasembe Dalozenga ongamba akagambo aka kicks of the dying horse. Yes. Ekiwamba abantu, ekiwamba bazzukulu kino kyekitwala NRM. Ekyo bwe babanga tebakijjeewo nakujja mu baana bano abato obuyinza obwo obukwata abantu amatumbi budde. Anyway, kicks of the dying horse. Naye bekina avaawo buli omu n'akitegeera nti wentudde waffe ffenna nesoso kuva eri mitalo eri nojja ate ojje weyagalire wano ate otuuka n'otuyisa obubi kikyamu Hajji twasobezawa twaviirawa ku mulamwa baseva evetya ku musingi omutuku kati eggali y'omukka ebaako stations nnyingi ne branches nnyingi era baba bagenda efuwa engombe ne bamanya nti egenda nakasongola ne balyoka layini ekiwuka ereme kugenda seru nekwata liri olugenda nga ate kano bakagula nga kali bakagala nga balinda ate emanyuka ng'egenda mu maaso kaakati na wano nno bwe twajja abantu balabika nga abaali beetetetegekedde eggwanga ne bagenda okukulembera ne bava ku mulamu abantu ababaleese ne babavaako ate ne badda mu byaŋŋanda omulimu bagwoyo kiriba kiwono kiri noga nti bane awo ne professor gundi Lule yakyogera it seems as if this is Professor Lule the army of occupation Gwambi a force of occupation kakati na wano dino balijje mu mirembe gye twaleeta ate balifudde ng'ejje eggwambi kuba abantu b'ennaku zino Hajji boogera nti tulinga kati abatalina njawulo na mirembe gwa Amini n'Amini teyatuuka waawo Amini wano wawulira yagobaganya baki Abayindi be yazzaayo baamala kwewandiisa nti Bangereza British Asians ntugamba mudde eri mukama wamu muleke kuokipayinga bya bugagga bwaffe nga mwe muwambye the whole seats of trading centers abakkiriza ne beewandiisa wano tebaagobwa era tebagenda kale ekyo tukimuteekako nze nga ekisembedda basedde etya ku mulamwa guno gwe nkugambye nti omukulu bw'akkiriza n'agamba nkitegeerera ddala we had somewhere we went wrong tugamba nti kati tumalirize bino tutuule tulabe buli omu awo ekirowoozo kye tuyite mu kkubo ki mujje tulaba it is the beginning of the beginning twenza nnyo Hajji tetujja kusukkawo awo ne honorable Hajji retired major Abdul Nadduli of course tukyali ku kooti okulaba of course nga Jakana Nadduli afuluma wano bulungi nnyo ng'ali
n'emirembe omanyi agituyina ennaku zino tutya tujja sigayirawo ddala ayinza okuba afuluma ne bamukwata abo tujja bakubira ddala bukubi nze saagala talina mateeka ekyamuleeseza wano kyadde ki twabadde tuyise kivulu nenkubadde ndi mulema nja mukompola omuggo kaakati naye bankwatire wano oyo ambuuze mubuuze nti gwe kooti esembayo wajulidde mweno ebyekiyaye babitwala eri Kampala nja kukowolawo n'abaddu bange wano ti mujje bajja kubeebulungulula ojja kukira baba n'abazigu tugamba waliwo abazigu abawamba abantu ate bazze owambira ku kooti bazze babikola ensagi omusibamuta bamuwambeero newaddamu ne bamukwata ne basengenya tewabirawo bagezako ne babikola banaatuyoola wano ate ne batuzaayo Uganda y'enkya